DJ. Ndi musanyufu nnyo kuba buli mwaka muzeyi wange ono ampita n'embeerawo olunaku luno lwa kitiibwa ssebo kyempa abantu bagume bagoberere amateeka tulinde omukulembeze w'eggwanga paka lwanaakolaki lwanaatubbulawo naye nga naffe tuli affected tulina kyakukola katulinde pulezidenti paka lwanaakolaki lwanaatuggulawo ssebo amannya gange bampita Kajimu Bills era nga ndi musajja musuubuzi ndi mu transport ndi ne mu trade Vai pra cá. I'm going to go to the hospital.
Again, allow me cordially welcome Mr. Godfrey Chirumira in the house. He needs the passenger right now, kindly down there. Let's welcome him. Let's not forget, he came with his right-hand man, Mrs. Chirumira. Welcome you too. No, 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 you get this is a chance. They were Bill Gates checking birthday, Bonanza, whatever it's called. Welcome the checking to see you, sir. Mr. Checking, press pieces. So DJ, take us away.